Essanyu lijjudde okutta bassentebe b'ebyalo WBS gyetuuseeko eno nga babadde mu disitulikiti ya Rakai mu magombolola okubadde Rwankoni, Rwanda awamu ne Kasasa. Ssentebe wa Rakai omwami Robert Benon Mugabi mu nsinkano ne bassentebe b'oku byalo bino ategeeza nga bwali mu kulondoola ssente ze yafuna naye n'aziweereza ku gombolola ez'enjawulo era ono y'ensonga lwaki ali mu kakasa obanga ensimbi zino zaabaweebwa. Ssente zino bwe zijja zituukira Rakai. Bwe zitukire Rakai ne ziva ne zigenda ku gombolola. Bwe zigenda ku gombolola ne zivaayo ziryoka zijja mu mmwe. Kati amakubo ago mangi. Ngache wanaga nti waliwo omuggo gulimu olusozi. Amakubo galimu ebiwonvu n'eki. Kati nino okukakasa nti abantu gavumenti bye yawadde ekyabwe bakifunye. Kino kyaddiridde bassentebe b'ebyalo okuteeka ssentebe Mugabi ku nninga abannyonnyole lwaki tebafuna kasiimo kaabwe ate nga baakola omulimu munene ddala mu buntu ko ne mu bantu mu bitundu ebyo okulaba nga bikulaakulana. Kubeera nga tebafuna musaala kizibu nnyo. Obuweereza bwe bakola ne bayamba ga central government bwe beebutaddemu abakozi bano abafuna ssente emisaala ojja kukisanga nti kiba kiyitirivu obunene. Bassentebe bano bongeri ne bategeeza ng'omulimu gwabwe bwe gutakyateetaagisa kubeera ku misingi gya byalo wabula n'okuva mu mbeera y'okubatwala nga bannakyewa nga y'ensonga lwaki baagala batwalibwe mu mbeera y'emu ng'ababaka ba paalamenti abafuna obutimbe bw'ensimbi. Bakola emisana n'ekiro naye okulaba nga gavumenti tennabalowoozaako mu ngeri ey'enjawulo. Ekiseera kituuse gavumenti eno bukyejja mu buyinza negamba nti ekyali mpya abantu emirimu bagikolere ku bwannakyewa naye oluvannyuma lw'emyaka 3 ng'era ekyagamba nti bwannakyewa ndaba nga kizibu nnyo. Tosobola kubeera nga oli Rakai n'otambula ebyalo byonna n'obimalayo. Y'ensonga lwaki kati omusango guno nga tugufunye tugukozesa. Bazituwe bamemba parliament baba buli kasako obugali bubali badde kyatukola bbanga ki tugende litufira obugali. Ssentebe Benon Mugabi alaze okwennyamira eri gavumenti olw'obutafa ku nsonga ya bugaali bwa bassentebe awamu ne ssente z'abakadde era awo wakowoledde gavumenti okusitukiramu bunnambira okulaba nga ekola ku nsonga zaabwe. tulina musaala gw'amaanyi nti guli awo gavumenti yandibadde evaayo neekola ku nsonga z'obwobugaali awo netulabikanga tutambuza emirimu kuba kati tulina mungi tutambuza emirimu akantu katono kakirengera tukalengera nga tewali kyetufuna eggaali zandibadde nga ez'omugaso naye tuwulira gavumenti terinayo kyevuddeyo nga ku mulanga